Mukama mulungi. Ekitiibwa n'ettendo kya Mukama. Ku mulundi guno Trevor UG, ekigambo kye mpulira kye tuba tulowoozako, kye tulabye, kye tuyiseemu, okulonda. Mu myaka gy'ensanvu nga tuli e Namirembe Ifanti awo ewa Nabanjala, bwe batyo bwe bayitangawo ewa Nabanjala. Ekimu ku bitundutundu omwana mu P1 bye yakolanga oba essomero lyonna nga kwaliko ekitundu eky'okulondalonda ebikoola ku makya, omutwe okulonda gwe tuliko. Nasazeewo okulonda okwambala kino kye nnyambadde, t-shirt eno. Nalonze omutwe ono, omutwe guno ogw'okulonda ogwogerako, enkofiira eno, okwo kwonna kulonda. Si osobola okugenda mu matundiro g'emmotoka gwe n'olonda emmotoka gy'oyagadde. Osobola okugenda mu katale noga naye sijja kugula kwono, n'olondawo gwe gw'oba oyagadde. Oba bonna kulonda. Ekigambo kino kikozesebwa mu ngeri ez'enjawulo era kibeerawo mu ngeri ez'enjawulo. Oyinza okuyingira ekisibo eky'embuzi n'ogamba ŋŋenda kugula eno, oba olugo lw'ente nti ŋŋenda kutwala eno. Naye ate tumanye nannyini lugo olwo olw'ente oba ekisibo ekyo eky'embuzi asobola okukubuuza embuzi ogitwala wa, oba ogenda kugikozesa ki, oba ogula yaaki. Kimusobozesa okukuwa amagezi oluusi okulonda, so nga ate n'abamu bamanyi okulonda ate abamu tebamanyi kulonda. Kati gweoyinza okulonda naga okusinziira ku mukolo ogwogendako oba kyogenda okukola, eri embuzi yeneekola, katugambe ya luzaalo, naga eyo tejja kukolera. Naye singa obadde otwala ya nnyama kulya, londa eri. Nze gye namagezi ge nandikuwadde, kubanga okulonda kuba kukwo ng'omuntu. Mukama mulungi. Tugende mu maaso n'okulonda. Musobola okubeera mu kitongole nga interview ku pano mwatudde ne basalawo ku basatu nga balina okusalawo aliwo gwe balondako. Okwo nakwo kulonda. Kati eri okulonda ebyobufuzi ne bagamba tugenda kusimba layini oba yonna enkola gye babakoze. Jjukira okwo nakwo kulonda. Katonda alonda oyo gw'ayagadde omukolera emirimu gye. Tuli ku kigambo ky'okulonda. Abamu tumanyi okulonda, abamu tetumanyi kulonda. Olonda omukyala gw'onoowasa. Kati nga nze nalonda omukyala ow'okuwasa. Baali bameka? Baali bangi, naye nennondamu. Kati osobola okuba n'abasajja basatu ab'okulondamu oba abakyala basatu oba okusalawo okulondako aliwa. Osobola omutwala yonna gy'omututte bamulabe, owa senga owa nagamba weebale kulonda. Olayinza okugamba mu bonna walonze ono. Mujjukire omutwe tuli ku mutwe okulonda. Mukama mulungi. Ekigambo ky'okulonda kino kikozesebwa naye tetukiteekako oluusi mutima. Oli asobola n'okugamba nti genda ogambe gundi, oba gundi y'aba agenda, John oba Mary, y'amanyi okulonda emmere ennungi, y'amanyi okulonda ennyama kyonna, oba genda gundi akuyambeko, oba Joseph oba Nabukenya akuyambeko, gwe tomanyi kulonda. Jjukira ekigambo kye twogerako okulonda kuba mu kusalawo nti ku mirimu gino esatu guno gwe nnonze. Nga twebayo ekyo kyengabanye ku bikwatagana n'okulonda. Mukama mulungi.